Yes, right. Yes, okay. Kato soke tuwe kanye kalango ngatete tunaba kule kila ya muru ndiguno. Enevude mba nafa batu elu Stars Universal Pictures. Anti munangi, zensiwa mba gambo kusoma cheche. Tuwe chasi nzo kubele chisuferi omwana. Geoffrey King Visuals. Vegas wa mo kubele anga wakule tete yo muru ndiguno. Wabula masekati go kubele anga wele lua. Mama, ebi vienga sibirunji. Katere gamedi, ye director wechifananyi. Baye director wakano nabagambe china Uganda kati kituse kulevu ekyasinze okubeera nga bulijjo gitwetaaga kuti wakizotya omusajja asinga obulungi muli abazanyibo angambye mbuye omusajja asinga okubeera omusufu wabula okuweerera abaana byagaana Geoffrey King ye director of photography kagenda kuba kasufu kamala era nga nkugamba kali coming soon. Wabula level yeyo. Nabagamba banayuganda kati sinema bazitusiza wetu wazagala okuveda. Nabagubagambi okulekera omwana. Muga ya Faizo. Ye yakafulumya kano. Bamulekedde omwana amulabirire. Bamumanyi munange. Mukaseera nga bazadde bazaye. Wabula omwana gubamu okubeera nga amusomesa. Yamusimba yini. Wajiyita Kaleke Kasome. The girl child. Kaleke Kasome. Mukazi watu. Ebyo kusoma byaganya okujjako ebyokumutuga byebiriwo. Egenda kube kutusibwako matundiro ga sinema ona mugwanga. Obirenga tosobola okujjetuusaako.